Nafe situmanyi bikolaji. Bimufako. Kubabu haba atuagala. Atuita. Atuita, obana atukubila masimu. Sukwe konko na ugendo ukulaba anga tacha ayogera. Ngali mchisengi. Ngali mchisengi yekata ayogera tali atakolaji. Kwe kumuku watane bamutwale mulago. Au kuhiyo kwa bamujewo, bamutwale esiato mu Amerika. Nolwecho, esi chochimu kuchetujize. Echo kubiri, mti bwamalo genda mu Amerika, ama udi denegate andiko kuyita. Jari taliyo, mujisi mujii. Egwanga nilibira au kubunkengi. Kati nawa agenda yonabu. Tebake na bantu batani. Yes. Webavu ayone bakoma u. Batu gamba tia, tulese. Aja kutere. Aja kutere. Era, owechi wa mau, weyaria wandika kumukutugo kwa Twitter ya gamba. Always well. Ngatigiza chi. Ntipulichimu chitambula bulungi. Mulwadde tumulabyeko. Mulwadde, but always well. Ntiembera. Ngalinga gamba tiembele jakuteri. So unge guanga. Netusigalanga tuliao. Nga situmanyi chikola chigenda maso. Okona kukubade kusomozo. Yes. Echo kusatu. Nti. Tuwade situfu nanga kumbela. Nti speaker. Afuanga alimuntemi. Chibade tichibanga umukwa. Nacho chipia. Nye tuli nge guanga. Okusomoze wakwende kwa amanyi nyo wakati yao yes. Era wade ebigambo bingi kati oloku batubadde tuchifuna ngako naba akoleteeka nalyo bakibuusa amaaso okitegera bona ba mateeka amalala gonna for example sabala muzibu afwa biche biteke dokolebwa addewo eteeka weriri lambulufu yes. President bwa afwa kiche kiddako teka lambulu kufu kati njogera ku masiga yes. Agafuge gwanga kati lyo lya parliament esiga lya parliament abakoleteeka babu samaso di speaker bwa bafude kiche kiddako ekyo kibachogera ku msemateeka kiriya obwe kityo tekirikiriya bidiye bidala bidikiriya na ekyo tekiriki tekirikiriya Ewewe okuba tekiri kiria. Ne wabera we bigambo bingi. Tugenda okutagulula bulungi amateeka. Nga tulaba nti speaker bw'aba avuddewo. Teri kisobola kolebwa. Okujjako ng'omupya akoze ki? Azze. Okukuba de kusomozebwa kwa amaanyi. Kuba twatuuka okugenda mu kalulu. Naye nga n'omubiri gw'oli yafuwa tegunatuuka mu Uganda. Ngali akaluluka kwaki? Nengeri akaluluka kwaki? Ate bintu byaka rubi manyi ubera mu emboto ubera mu kuzina nenga wali mera ekyali siyatu imeti ekyali siyatu ere ebigambo binje byayogerwa bano balinga batalumirwa kati nganze basali to yesi mbaongo mtu aje nokugamba nti si kya mukuwangwe kupa manyo buwangwe bwafe manyi wano mu Buganda bwekiri neri yawafe busoga jemva jekiri Bwe mufirwa ku kyalo mainga n'okuli bate mulima. Yes kitu. Tewabera omulimu gukolebwa. Paka ngukuzika kuwete. Paka ngukuzika kuwete. Niyo okuzika newe kulwa. Wachiri bwe kutwale wiki. Wachiri enaku nga satu. Mubera onga tiliche mkola. Tiliche mkola. Kakati netwesanga nga tugenze mu campaign nga tulonze speaker omupya. No mumyuka we nga bumwakirabye. Nenga oli. Tasobola nga ne mu Uganda tanaba kutunga okukubadde kwa kubadde kusomozebwa kwa amaanyi ensonga endala ereso kusomozebwa ngerichi bichibe tutekeddwa okola ku spika n'ensimbi ezibadde ziteekeddwa okumukolako ekyo nakyo nakibeerako debate ey'amaanyi Era wakati yao ukufuwa kuyafuwa wano, mtu wala, mkupu nyao, nebio nebio kule buka. Wakati yao. Ensimbi zibade nyingi ya zigenzi. Auna wane wabirao kusomoze. Ni wabirao nebio gambo yibio ogerwa. Era juzi mparlament tuwade tukubaganya kebilo. Embele ne yokubela anti abakungu. Bagi ndebu yero. Nebalu walide yebu yero.
tujijewo tutya. Era bana Uganda abalala bo batasobola genda bweru tubalowoze zaako tutya. Abataina sente zigenda musiyatu. Abataina sente zigenda musiyatu. Tubalowoze zaako tutya. Okona kukusomozewa kwa amani. Nti tujja kugibeera nga tuwangalira mu ggwanga nga ffe abakulembeze bwe tulwala tugenda bweru. Bannayuganda abalala nga bwe balwala bateekwa kugenda mu malwaliro gawa. Bateekwa kugenda e Mulago. Ekiruddu oba Kawempe oba ewaffe Bugiri Hospital oba Jinja Hospital oba Masaka oba Butaleja yonna byoyagala okwogerako. Embeera eyo tugifunyemu kyakuyiga ki. So ne wabeerawo okusoomoozebwa kuba ne mu bulwadde ojjukira bulungi waliwo abeekalakaasa mu siyatu. Era nawo ne wabeerawo ebigambo bingi. So okulwala n'okufa kwa mukadde waffe ow'ekitiibwa Jacob Oulanyah kubaddemu ebintu bingi, mubaddemu ebisoomoozebwa bingi, mubaddemu ebyokuyiga bingi. N'ekintu ekirala era nakyo kye twategeddeko nti kipya okuba ekyoto ku Paalamenti. Sebo ku Paalamenti kwabaddewo ekyoto kino kyennyini ekisoga. Ekyoto ekisoga ekiriko ebiti. Ekiriko ebiti. Omuliro ne gunyoka. Omuliro ne gunyoka. Era nze kuwo lunavaawo saawa ndoza zaali musanvu ogw'ekiro. Nga muli ku kyoto. Nga tuli awo ku kyoto waliwo ne beenalekawo. Wana bagamba ffe tuli mu kusiiba. Waliwo abaasulawo. Okitegere. Bibadde bingi. Ng'omubiri guli wali. Ekyoto kiri wano. Ekyoto kiri wano. Nga bweri enzikiriza yaabwe nga ne music akola ki? Na agenda maaso. Okitegere. So waddewo ebyokuyiga bingi n'ebisoomooza bingi. Era ndowooza nti bwe twali juzi mu Paalamenti, Oweekitiibwa Cecilia Ogwalo yaleeta ekiteeso ekigamba nti gavumenti egule mangu ekyuma ekiraba kansa ng'akyali, mu luzungu kye bayita early detection. Ekyuma ekyo kigula miliyoni dola bbiri. Kuba mu Uganda tekikola kirimu. Bw'oba okyagala ogenda Nairobi mwaga kaani. Kye bayita early detection nti okumanya mu bwangu nnyo nti omuntu anaatera okufuna ki? Kansa. Kitegeere. So eky'omukisa omulungi minisita w'ebyobulamu n'atutegeeza nti gavumenti ekyuma ekyo yamaze dda okukola contract. Naye ne tumugamba ajje mu Paalamenti oluvannyuma lw'omwezi mulamba atutegeeze batuuse wa okufuna ekyuma ekyo. So osanga waliwo bye tuzze tuyigamu. Era osanga waliwo bye tujja okukyusa olw'okufa kwa mukadde waffe Speaker Jacob Oulanyah.